Munnange, olwali olwo nga mmazeeyo okwetooloola omwalo n'eryato eddene eryali eggenyi, naseeyeeya nve mu mwalo n'olugirigimbi nga nkikinaza. Akikinaza olugirigimbi, oyinza ogamba kyennyanja kiwedde emirimu. Naye bwenjerula nti nempulira ekisiiya kyajja kimpitako nekyevumbika amazzi ekyo. Nakyuka. Esi lukwata. Ene naaba lukwata yennyini. Nakyuka era gye nazza amaaso gye nagwira mwattu yali muntu. Nengwa ku Mujapaani nga ndeezeemu emmundu. Nabbira ng'essasi linsusa ekisambi, ate n'amazzi ne gatandika okunsensera mu kiyubwe kyange. Jjukira yalina ebbwa. Kati ekiyubwe ekyo ekiribaliba ekyo, amazzi gayingiddemu. Gaba gabalagala okukamala. Nali nteekwa buteekwa okufumuuka ndyoke ntuuke enjolinjo ng'ekikalapwa ekikalapwa kyange tekinnaba kujjula mu mazzi bambi. Nasumulula akaato ak'omuliro kadduukirire ak'amasannyalaze nga katandise okuyira. Nadda ku ngulu ne ŋŋenda nga mpita ku nderya era ng'ebikko eby'amayengo ebimu mbuuka bibuuke. Nga ŋŋenzeeko akabanga, nakyuka ntunuleko emabega. Alabe oba Omujapaani akyamulezeemu omugemera wala. Era ndyokanga ne nkikola, kubanga akaato k'omuliro kaali kammezeeko era nga kandeezeemu akazinga. Natandika okugenda nga mpunjawunja, ate nga bwe mbanga bbiramu natandika bwentyo. Baatandika nabo okundagiriza amasasi, naye olw'okubanga nali mbasoolobyeko ennyo ate nga mbasuusuuba mu kwegonyo nga mbasuusuuba mu kwegonyongola nga nziruka, era nga n'amayengo gagira ne ganzibika ate ne gansitula. Balwadde aki ne banvaako, ate nga n'okusemberera tusemberedde ewaffe. Naye naye nawonera watono. Ye obanga banziga batya? Nakati nkyebuuza. Otyo. Nga ntandise okulengera olubalama lw'ewaffe obulungi, obwato bwazikira era ne ntandika okukka olw'obuzito bw'amazzi agaali gajjudde ekiyubwe kyange. Nalowooza nti nali ndabye okuva eri yonna ne nja nfiira wano nga nnengera n'ewaffe. Okukoowa nga banyaga. Weebale nnyo, otaddewo olugero olutuufu. Ekisoko ekituufu kyekyo kyennyini, kukoowa nga banyaga. Nali sisobola kwejja mu kisosonkole wadde kale okuwanjagira obuyambi bwe ntyo. Ne mbijjamu enta yeewaayo. Nawulira nga nzika, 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 nzika. Afiira ewaabwe. Naye nga nakakoona nti ku musenyu. Nawulira nga nninga asikibwa ekifuula nnenge nga ndaga waggulu. Era okugenda omanyi amazzi go bw'ogaggwamu waliwo gye bayita upthrust. Nga wasoma. Yeye, ompita ompita lugoye lusiibwamu. Bakayitani? Upthrust. Eno ye force esika omuntu ng'ali mu mazzi. Tomanyi kye bayita buoyancy? Ate ako na nyongedde okukalubya ebintu. Oli musajja muyivu nnyo oyo Dr. Musisi. Siri lugoye lusiibwamu. Esebo upthrust emusisi. Emusisi. Mpulira. Kyayise okusikibwa kifuula nnenge. Akalala okayisa ati ng'ali mu bawulo. Mu buoyancy. Buoyancy. Obeera nga okudomola kwegamba ogutaliimu mazzi nga gusibiddwako ekisaanikira, guli ku mazzi guti guteeyenga guti ng'omubogofu. Osoma esaawa. Nze Ondaze obukugu. Obukugu. Bwesirabangako. Nkutidde nkuvueko. Era nvwako. Eka nkuvueko. Munnange, nga biri bityo, jjukira baali bakyamuwoona. Esebo. Nga ntandise okulengera olubalama olw'ewaffe obulungi, obwato bwazikira era ne ntandika okukka olw'obuzito. Awo mbadde nkulengezaawo. Naye Ng'awulira kka nzika nzika. Ogambye atuuse ku musenyu. Aha, n'awulira ng'alinga akola ki? Asikibwa. Asikibwa. Upthrust. Upthrust. Era okugenda okwekanga nga ndi kungulu ku mazzi. Nga ndi ku mazzi. Ate nyeenya. Ku lusegenyu lw'akaato wennyini tengengerawo. Munnange, abakuumi b'olubalama baali balengedde byonna. Mu ntangaazo zaabwe, manyi balina bino bino bino, baba bino biba bino inocula. Essebo. Mu ntangaazo zaabwe kwe kusindika akaato kanziruukirire. Naye naziga engalo obutafa ku olwo. Natwalibwa mu ddwaliro era nga ndi eyo amagye ag'amawanga amagatte gaagoba enjolinjo gye gaasinziira okulumba n'okuwamba Gengere, ate nga ne Yugoyugo mu Japaani bamutudde ku nfeete, bamutudde ku nfeete atuntumuddwa. Nategeezebwa nti bye naketta byayambako nnyo mu ntalo. Byayambako nnyo mu ntalo olw'eggengere n'olw'eyugoyugo. Bwe nassuuka ne mpandiikira kojja wa Wi ebbaluwa. Nga yeerabira atya Wi? Mbadde ngenda kyewuunya. Obadde ogenda kwebuuza naye ddala kiki? Ku birungi byonna Wi bye yakola. Bye yamukolera. Si yamuyingiza n'amagye. Kyekyo. Yeyanguyirwa nnyo lwa Wi. Otyo. Amuwandiikira munnange ebbaluwa nga musaba ansalire ku magezi. Ag'okunsobozesa okulaba omukulu w'amagye nga ampe ku magezi agansobozesa okulaba omukulu w'amagye ag'amawanga amagatte. Eyali Omwamerika. Mbu munnyonnyole ensonga zange osanga oba oli awo anannyamba. Yanziramu nti gwe wooli kye. Hey! Nti nze wi mbimala. Mbimalanga. Era nategeeza bw'atyo n'antegeeza naye nga ne wi bwe yali asitudde okulaga mu yugoyugo. Nalowooza muli nti so nga kiwuwi kyali kisiru. Kale lwaki obutasiibula wadde okuntegeezaako nga kigenda? Ntegeera luvannyuma nga tegwali musango gwe bambi. Awo si waagimalidde ey'enjolingi. Eyo essuula y'enjolingi ewedde. Naye kasita agumaze si musango gwa njolingi. Kaakati, tubikule essuula empya. Abantu tubatambulizaawo kubanga tetusobola kubalekerera wano. Naye n'essuula empya tebakange. Kati katusooke tuwummulemu. Kale. Tujje nayo. Kale, kale. Awuliriza, kwatiriramu awo tukomawo. Ddala.